Katikiro wa Buganda cha Hospital Maiga asabye abakulira ebitongole by'Obwakabaka bafeyo kuboteka wente kateke iyo mpuliziganya mbuli kitongole okuba lokolera emirimu muzikiza abantu ne batajimanya. Omumbuga bino abyogeredde wano ku mbuga enkulu y'Obwakabaka Mbulange Mmengo babadde asinkanye abakulira ebitongole by'Obwakabaka okukuba tooki n'okuwangana amagezi mu nkola y'emirimu. Ensinkana bw'eti nnungi kubanga etuyamba okumanyagana, n'olwekyo kikulu nnyo ne tusisinkana ne tumanyigana ne kituyamba okuwuliziganya. Bagamba nti emboozi endagirize egwana bayomba, naye bwe wataba kuyomba kirunnya abantu ne basisinkana ne bawuliziganya. N'olwekyo bwe tumanyigana, bwe tusisinkana tumanyigana tuwuliziganya, kitwanguyiza okolagana. Fenna nga bwe tukuŋŋaanya wano tuli baweereza ba Kabaka, buli kitongole kirina okuba n'enteekateeka y'ebyempuliziganya, communications strategy. Buli kitongole ky'Obwakabaka kyonna bw'okola ebintu ng'abantu tebabimanyi, ng'ate byaluka, ng'oggyeeko ebyo eby'obwannannyini, oyinza okugendayo okulima obumwanyi bwo, oyinza obutatubuulira. Naye bw'obanga okola ebintu eby'abantu abangi ng'eby'Obwakabaka bwe bifaanana, abantu bateekwa okubimanya. Mujjukire nti Abaganda bo batubanja ebintu buli budde, baagala birungi, baagala bitambula. Si Baganda bokka, mu kikula ky'omuntu buli omu ayagala kintu kigenda bulungi. Bw'otabaawo nteekateeka ya mpuliziganya, ojja kutuuyana ng'abantu tebategeera nti okola. Era olina okuba n'embalirira mu kitongole evujjirira ebyempuliziganya. Era tulowooza nti walina okubaawo kaweefube omugenderere ow'okubunyisa amawulire amalungi agakwata mu bitongole byammwe. Mukuumaddamula kya Hospital Maiga asabye ebitongole byonna okolagana ne gavumenti ya wakati mu nkola y'emirimu, naddala ebyo ebitongole ebifaanaganya emirimu. Mbasaba mukolagana n'ebitongole bya gavumenti ya wakati. Bwe tuba tufaananya emirimu, nze sirabamu buzibu. Era ffe mutuwulira n'ekwosa jjo twabadde tutongoza omukago, minisitule ya gavumenti eya wakati ey'amazzi n'obutonde bw'ensi, ne tutta omukago n'Obwakabaka okulwanyisa obutonde bw'ensi, biki ebyo byonna. Essente ziri eri mu gavumenti zaffe, waliwo okumu ali wanatawa musolo. Ebyokudda mu by'obufuzi ebyo oba toyagala bali baliyo, shauri yako. Naye manya nti byebakuuma si byabwe, byaffe ffenna. Kyemba mbagamba wano bwe tutandika emikolo gy'Obwakabaka tuyimba ne national anthem, tuyina omugabo mu Uganda. Tetusobola kukkiriza batulyeko omugabo gwaffe nga ffe tuli awo tuzize. Abantu balina ebyobufuzi ebiwe bityo, naye omukisa bwe gubeerayo okolagana n'ab'ebitongole ebya gavumenti ya wakati, ogyeyo by'ojjayo si byanguzi ebyo bye siyagala, kubanga eyo mu gavumenti waliyo nyenguzi na biki ebyo byetayagala. Naye okolagana ne gavumenti kiri very important. Wabula ofiisi ya Katikkiro mugitegeeze muleme kweyimba mu migwa nga tetutegedde bannaayo. Bayinza okukutega ekintu awo nga naye sebo kikutwala kaganga nga totegedde. Mututegeezaako, nyinza okukolagana ne gavumenti eya wakati ndoza nti kikulu. Ebitongole bimufaananya emirimu kikulu nnyo okukolagana nabyo. Mu mbeera ye mu Katikkiro asabye ebitongole bino okuwagiragana mu nzirukanya emirimu kibiyamba okugenda mu maaso. Watandikiddwawo n'enkola ey'okuvuganya mu bitongole by'Obwakabaka, era buli kitongole ekyasinga mu nkola y'emirimu, ekinaasinganga mu nkola y'emirimu kyakulangirirwanga buli mwaka. Kooti enkulu e Mukono erangiridde Aida Elios Nantaba ng'omubaka omulonde era omubaka omutuufu yalondebwa okukiikirira abakyala mu disitulikiti y'e Kayunga, ng'egobye omusango ogwawaabwe abeyavuganya nabo n'abaali bamuwawaabidde mu kooti abawakanya obuyigirize bwe. Birungi ko Obusingye Jacqueline yawalawala Aida Elios Nantaba n'amutwala mu kooti ng'agamba nti alina bbaluwa ya siniya ey'omukaaga emusaanyiza okubeera omubaka wa paalamenti. Obusingye nga yakwata kifo kyakubiri mu kulonda kuno, alumiriza nti Nantaba Aida Elios akozesa amannya ge gonsatule mu ngeri ya kubuzaabuza bantu, era agakyusakyusa ku buli mutendera kw'agenda, nga n'ekikyasembyeyo ebbaluwa ya siniya ey'omukaaga gye yafuna ku Mukono Town Academy eriko n'ekigambo supplementary. Okusinziira ku Obusingye, ekigambo supplementary ekiwandikiddwa ku bbaluwa ya Nantaba kitapotibwa mu ngeri ennyangu nti ebbaluwa eno yagifuna kikeerezi era yagifuna luvannyuma nnyo nga n'ebibuuzo byatuulibwa dda. Wabula omulamuzi Olive Kazaruya ategeezezza nti Nantaba n'abajulizi be ababiri mu musango guno nga nabo yasoma nabo mu ssomero eryo, wamu ne yali omukulu w'essomero mwe yasomera, obujulizi bawadde bukakasa nti Nantaba ye mutuufu eyatuula ebibuuzo ebyo, era nga yali abitudde mulundi gwakubiri, era ebbaluwa ye kyeyava ejjirako ekigambo supplementary. Mu mbeera eno Nantaba Aida Elios awe mu bujulizi bwe yawa mwagiramu n'ekirayiro kyeyakuba ekyateekebwa mu kyapa ky'eggwanga ekya gazeeti ekikakasa nti byonna byeyogera mu kooti eyo n'amannya agakozesa gakozesa mu butuufu. Bw'atyo omulamuzi
Kazarwe agobye omusango guno nalagira oludda oluwaabi okuliyirira Nantaba olw'ensimbi zonna zaasaasaanyiriza mu musango ogwo. Aida Erios Nantaba asanyukidde ensala ya kkooti n'ategeeza nti bonna babadde bamusojja ku luwonzi bagenda kumuliyirira ensimbi zonna zaasaasaanyiriza mu musango ogwo. Okusasula abalooya bano si kyangu, ssente zigenze, obudde bugenze, ebiseera bigenze. Ebirowoozo bitataganyiziddwa, emirimu gyange gitataganyiziddwa. So omuntu wakumalira ebiseera ng'akimanyi wasoma n'empapula azirabye, buli ekyetaagisa mu kkooti nkitaddeyo. Empapula zange eza senior 4, za senior 6, kkooti ezirabye ne certificate yange ya Makerere University byonna mbitadde mu kkooti. Naye era omuntu n'asigala ng'agamba ezo sizizo ati bino byonoona erinnya ly'omuntu, integrity y'omuntu ezanyirwako. Abantu bakulabira mu kifaananyi kirala, balabanga ggwe yayambibwa okubeera mu paalamenti, balabanga ggwe aliyo olw'ensonga endala, but yet actually ng'oli qualified, even more than qualified. Ebyunga biri bityo, kkooti enkulu mu Kampala egobye omusango ogwawaabwa ekitundu ku bayizi ku ssettendekero wa Kyambogo abadde bawakanya eky'okutikkira era nga baagala ssettendekero n'ayimiriza amatikira ge agasuubirwa okubaawo mu ssabbiiti ejja nga bagamba nti tegagoberedde mateeka. Abayizi bano beekubira enduulu mu kkooti nga balumiriza nti amannya gaabwe gaasangula ku nkalala z'abayizi abagenda okutikkirwa nga tebaweereddwa nsonga nnambulukufu. Wabula omulamuzi omukulu Dr. Flavian Zeja munnamula yategeezezza nti abayizi abo baagwaba mukyamu kubanga n'ekirayiro kye baakuba ekiyitibwa affidaviti baakikuba tebagoberedde mateeka. Obujulizi mu kkooti bulaga nti abayizi bano ekirayiro kye baakuba tebaakikubira mu maaso ga kamishona avunaanyizibwa ku birayiro bya kkooti ng'etteeka bwe ligamba. Abayizi nga bakulemberwamu Kenneth Masereka babadde baagala kkooti eneeyise ekiragiro ekyamangu ekiyimirizo amatikira ga ssettendekero wa Kyambogo agabadde agalina okubaawo okuva nga 2021 okutuuka nga 2023 omwezi guno okutuusa nga bamaze okufuna ensala mu musango mukulu gwe baawaaba oguwakanya eky'okubasangula ku nkalala z'abanaatikkirwa. Munnamateeka wa University ya Kyambogo Salas Baguma asanyukidde namula ya kkooti era nga mu nsala eno omulamuzi Dr. Flavian Zeja alagidde abayizi abo okuliyirira ne ssettendekero ensimbi zeesaasaanyiza musango ogwo. Omusango ogwaleetebwa abayizi ng'abavunaana University obutabateeka ku graduation list kkooti egugobye olw'ensonga nti ekiwandiiko ekigoberera okusaba kwabwe tekiri mu mateeka, omuntu eyakireeta mu kkooti teyakiteekerako mukono w'omuntu mu mateeka ayina okwadiministeringa ebirayiro. So obufunze graduation nga bwebaddeyo next week lya Kyambogo University ejagenda mu maaso. Manya obuvuna obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Buli awaaba omusango oguwakanya obuwanguzi w'omubaka wa paalamenti ateekeddwa okusasula kinyisi 15,000,000 nga tannaba kutwalayo mpapula mu kkooti nga munnamateeka Erias Luyimba Zinalukoola bw'annyonnyola. Naye singa kizuulibwa nti bwe yali atwalayo empapula ezo oba yaziteekayo mu kkooti eziwaaba omusango nga tasasudde 15,000,000 egisalira, kkooti esobola okugoba omusango ogwo nga tegunnatandika na kuwulirwa. Kasita kyogerwako oluuyi oluwawaabire ne lukiraga eri omulamuzi nti abaawaaba omusango tebaasooka kusasula nsimbi ezo ezessalira kkooti esobola okugugoba, ate n'eragira abo abaawaaba basasule ensaasaanya zonna. Minisitule y'ebyobulimi obuvubi n'obulunzi eyisiza ekiragiro ebiragiro 8 eri abavubi b'ebyennyanja bye balina okugoberera okutandika n'ennaku z'omwezi nga lumu omwezi ogw'ekkumi okulwanyisa envuba embi. Minisitule newadde abavubi emyezi 3 okuteeka mu nkola ebiragiro ebyo bwe balema minisitule ya kugalawo ennyanja zonna mu ggwanga lino okumala ebbanga lya myezi 3 okutandika ne Desemba w'omwaka guno. Ebiragiro ebiyisiddwa ebyanjuddwa eri eggwanga Minisita Mbeza avunaanyizibwa ku by'obuvubi Helena Adowa bikwata ku bakalirira ebyennyanja, abavubi b'ebyennyanja n'abavuba mugene, abasuubuzi b'ennuuni n'abavubi b'empuuta. Kamishona w'ebyennyanja Minisitule eno Tom Mukasa Bukenya annyonnyodde nti ebiragiro bya Minisita Helena Adowa yabinyonyodde mu Luganda n'ategeeza nti amaato gonna agataweza futi 28 galagiddwa okwamuka ennyanja okutandika n'olwaleero. Abavubi bamukene balagiddwa bakozesa obutimba obwa mesh size 10 okuva ku mesh size 5 zibabadde bakozesa okutandika n'engalumu omwezi ogujja. Abavubi b'empuuta balagiddwa okuvubisa obutimba obwa
oba 3 panel oba mesh 78 ne mita 10. Abafuna license ze nuni baina kuzijja mu bifo ebili gazetted ebitongozeddwa twawandikira local governments batubuli ebifo ebyo then to be inspecting ebirenga bitegekebwa bulungi atera ne mu factory so baleme kujja we buli basanze atenga newe bajja na baba abantu abalina okubanga bali registered eranga bali license naba bagati nga oba bajjamwe ezo fish mo baina zijjamwe ebifo ebili gazetted ne kalira ebyennyanja nabo bijja kubanga bikaliba mu bifo ebitongole ebinaba bisaliddwawo eranga bitegekeddwa bulungi fish protection unity abajasi ne ba staff abali ku border this time era nabali wala ngatibanda ba kuteka ko seal ebyennyanja ebyo ku border da seal tena agenda ko binja kuba bina kusoka kubera inspected abasubuzi benoni balagiddwa okuzifuna mbife ebitongole ebiwereddwa olukusa omuli ne factory mu mbeera yemu abasubuzi benoni abazifulumye eggwanga balagiddwa okufuna license permit eziraga gye bivudde omutindo gwabyo n'ebirala abakalirira ebyennyanja balagiddwa okubikalirira mu kumyalo mu bifo ebitongole ebiwereddwa olukusa ekitongole kya Fish Protection Unit kiragiddwa okuteeka abantu ku nsalo z'eggwanga ez'enjawulo okuziyiza okuyingiza ebikozesebwa mu kuvuba ebyekibogwe mu ggwanga lino abakozi ku radio ya Ssaabasajja Kabaka n'abawuliriza baayo beebazizza emirimu amatende egikoleddwa abadde omukozi ku radio eno Kyabba Safama DJ Emma Emmanuel Masege yakoleddwa Obuganda ne Uganda eyawamu ng'ayita mu programu z'abadde akolera ku radio eno ku mukutu ogw'emmanduso akulira enzirukanya emirimu ku radio Kyabba Ssa omukungu Robert Kasozi omugenzi amwogeddeko nti abadde tafa ku biseera bizibu mwakolera wabula okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe ku radio era abadde mukozi mwombeefu nnyo. Twalinanga show yaffe ey'enkuuka enkuuka nga tusasula buli muntu kubanga enkuuka yakolebwanga bayimbi Emma nga bwe ziwere ssaawa omusanvu ogw'ekiro Emma nga taking over naye nga Emma ku nkuuka tasooka kumanya nti obaba nampaayo ssente ng'akimanyi nti kimukakatako ng'omukozi wa CBS newankubadde agenda kukola mu budde obuzibu obwe matumbi g'obudde Emma nga teyeebalira ng'akola kyonna kyonna atambula very fast naye nga atuukiriza obuvunaanyizibwa bwe nze nga nze Emma sibalina kyenyinza mmwogerako ku famire nze mbategeeza nti abadde ampita taata. Bino byogeddwamu okusaba okwebaza Katonda olw'obulamu bw'awadde DJ Emma era okusaba kuno nga kukyagenda maaso maka ge Kireka Bbira mu disitulikiti wa Kiso nga oluvannyuma lwa byonna waakutwalibwa e Namutumba gy'anaagalamizibwa olunaku lw'enkya. Gavumenti ya Bugirimaani edduukiridde Uganda n'obuvujjirizo obw'ebyuma ebiyambako abalwadde abayimu kussa era nga bibalirirwamu obukadde bwa siringi zaako 47.5 nga muzaabulaaya zeyura 98.15. Ebyuma bino biri bitaano nga bikwasiddwa amyuka akulira eddwaliro ly'e Mulago Dr. Rosemary Byanyima n'akulira eddwaliro ly'e Mbarara Regional Referral Hospital Dr. Celestine Barigye okwongera okutaakiriza obulamu bw'abantu. Dr. Ombaka wa Bugirimaani mu Uganda Matthias Shura bw'abadde akwasa abakulira amalwaliro gano ebyuma ebyo agambye nti gano ge gamu ku malwaliro agalina abalwadde ba COVID-19 abangi era balina essuubi nti byakuyambako nnyo mu bujjanjabi. Matthias Shua nyonyodde nti ventilators zino ziwereddwayo nga obumu ku buyambi gavumenti ya Bugirimaani bweyeyama okuwa Uganda oluvannyuma lw'okusaba ebitongole oluvannyuma lw'okusabako ebitongole ebivunaanyizibwa ku byobulamu mu ggwanga lino okuwanjagira ensi ez'enjawulo okubadduukirira n'ebyuma ebiyambako mu kussa. Gavumenti ya Bugirimaani era yaakawa Uganda obuvujjirizi bw'ensimbi za kuno obuwumbi 200 mu nteekateeka ez'okulwanyisa ekirwadde kya COVID-19 okugula eddagala erigema n'ebyuma ebikalu n'ebirala bingi. Dr. Byanyima amyuka akulira eddwaliro ly'e Mulago agambye nti obwetaavu mu kutangira ekirwadde kya COVID-19 bukyali bw'amaanyi ddala era kyetaagisa abavujjiriza abawerako. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabba Ssa nga kilabu za ligi ya binywera eza Uganda Premier League zeetekeratekera sizoni ejja ey'omwaka 2022-2022. Kilabu ya SC Villa Jogo Salongo eronze Jackson Mugera ku kifo ky'obumyuka bw'omutendesi omuggya wa kilabu eno munansi wa nga amyuka munansi wa Grace Petros Kokaraz. Villa Jogo Salongo yalonze Petros Kokaraz ku butendesi bwa kilabu eno okutandika ne sizoni ejja ku ndagaano ya myaka ebiri era yazze mbigere bya Edward Kaziba atendese kilabu eno sizoni bbiri.
Jackson Mugira okwebwa omulimu guno avudde ku club ya KCCA yamusuddewo ku nkomerero ya season yewedde. Jackson Mugira Magera akuli ajukirwa nnyo okukulembera mu ttiimu y'eggwanga y'abazannyi abatasukka myaka 15 okwangula empaka za Sekafa Under 15 mu 2019 bwe yakuba Kenya goro nyakwemu. Okulondebwa kwa Jackson Magera kujjidde mu kiseera nga vire eguza abazannyi bangi bamusaayi mutaate nga naye alina obumanyirivu bungi mu kuzuula ebitone ebito. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Kamalabi na wa Buganda Charles Peter Mayiga asabye abakulira ebitongole by'Obwakabaka bafeeyo nnyo okuteekawo enteekateeka y'ebyempuliziganya mu bitongole okwewala okukuumira abantu mu nzikiza ne batamanya bikolebwa. Kkooti enkulu mu disitulikiti y'e Mukono erangiridde Aida Erios Nantaba ng'omubaka omulonde era omubaka omutuufu wa mukyala akiikirira disitulikiti y'e Kayunga oluvannyuma lw'okugoba emisango egibadde gimuvunaanibwa bwe yavuganya nabo mu kalulu abadde bagamba nti empapula z'obuyigirize tezaawera. Kkooti enkulu mu Kampala egobye okusaba era n'omusango gwawaabwe abayizi ku ssettendekero wa Kyambogo ababadde bawakanya era nga baagala kkooti eyimiriza amatikira ga ssettendekero ya ag'omulundi ogw'17 ogubadde agabadde gateekebwateekebwa nga gaakubaawo ssabbiiti ejja. Minisitule y'ebyobulimi obuvubi n'obulunzi eyisizza ebiragiro ebijja 8 eri abavubi bonna mu ggwanga lino bye balina okugoberera okutandika n'ennaku z'omwezi nga lumu omwezi ogw'ekkumi okulwanyisa envuba embi. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bye gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasizi Nsubuga agundegunda omuteregga.